avunnamye ensozi ye Katonda. Amiina. Nanywamu kasoda neyanzeege. Amiina. Mukama akole bulungi. Ovuga boda. Mukama akwera omukisa mu mulimu ogwo. Ndi wa boda n'obubazi ndi kubajja. Teekawo ka side business. Yeah. Kubajja ye professional. Kumacha nkeera nenvula keri mu kamera. Omanyi abavubuka balowooza nti obeera muno n'ozannya zaala n'osiba akapapula n'obeera bulungi mu nsi. Kumacha nkeera sawa nga 12 nenvuga boda zigenda wera sawa nga 3 nga nnamu 2 then nengenda ku mulimu nembeera mu kufuuyira furniture then furniture wagwa mu sawa nga 11 nga abantu banyuse nga naweera mbasomba ngendo malizo nti nga zinavuze mu boda nnamu 4 buli naku nziteeka ku account oba 5 zenkoze ku mulimu zange na nekimu ekyo10 kyenfisizaako nekiwaayo. Mwaka ogenda okuggwako wenawo miliyoni nga oba 15 ogula ettaka kati nga nzija mu boda n'obubazi wali Mukama angabirira nengenda ku country Arua sinawe simanyi ne boda Mukama nampa ekisa buli wamumanyiwo so okuvuga nemanya nti oba enkuba etonnye tekako ambuleera nevuga boda kugenda ogira buti olina mu 10 musumba yatugamba olina okubeera mu mbeera tolina kukkiriza mbeera obeere wansi waayo gwena okubeera waggulu waayo naye nga tusaba mu linnya lya Mukama mbeera mpola nsanyuse boda zibeerayo eri wansi abaana abategeera bonna bajja n'asaba fissawo akadde era mukasana iri erikambuleera naye buli kasitoma yayanira nze ngamba gwase oti ntwala naba bakulekedde ebbaaga bambi akwesigala kubalaba so olinako sitika za soloti ninako sitika za soloti bagamba gwe bujingo Pentagon eri wakonze yenze Pentagon Mukama wanzimba Pentagon egenda zimbibwa ffe tetupapya tetuzimba kiyumba kya mbizi tugenda Mukama tugenda zimba kintu kiwangazi nyumba mpangazi. Gwani nze Sebina Akram olukukira ddala era abasinga abamu bamumanyeyo ku soodi kuba mulimu bendeeta wano ne Mike Angeli ambamita Michael oyo naye akuba ebifaananyi tuli neiba naye muleeta ne mutwala kati wazimba anagula ettaka nakaligula awo liri Matugga nakaligula miliyoni 15 liri 10 ku 10 naye nga Mukama angabirira era sawa yonna waliwo omukazi wange akomawo tugenda zimba mu amaka agendako obweru naye ne Mukama yansaasira nti namusanga bambi mu mbeera nga ali awo netugira naye twakwatagana we twagenda okwezuula nga ffena tusabira ku Kanani kati awo na tubeera ba friend naye twagenda okukwatagana tuti nemuzaamu amaanyi nga yali yakola dda ku visa yo genda ebweru nemugamba toggwa mu maanyi tulina omusumba waffe atusabira buli lunaku naye beera mukkiriza nti buli kimu kijja kisoboka era olwagenda nemugamba awo tubeerawoko naye munaku ntono kize namugambira munaku nga 2 namukubira nti visa yo yafulumye nga talina yadde 10 bambi neŋŋamba yasanga ninamu akakadde nemwongeramu emitwalo 3 n'agenda n'akola kati akoma omuguno gwa 7 tubeere ffenna mbeereyo nange mufumbo. Akira munsanyuse Mukama akuwa omukisa oli kyakulabirako kirungi ensi yonna neekulabye bajja kukugambira eyo ensi yonna neekulabye kugamba gwe ebiri byonna ebyo wabivaako oli mu njiri nakukola omulimu gw'onkozeemu gw'amaanyi era wembeera owulira mwogera mu nkukutu anayo omwana oyo nze mbeera ne piki zange na piki nga 2 zonna nvuga eno nvuga eri gyenjagala gyenkyusa neŋŋamba nti buno obudde bankuba etonye eri ebikambuleera nvuga mu bisooto soto ebiggwayo nejjayo eri awujwa empya nayo nenjivuga mu budde nga ndi muyonjoyonjo. Gwe mugagga? Nze mugagga. Akasente kako twena gwovugira boda? Mwevugira boda naye mulimu ogubeerawo guli nti waliwo omugagga nkubidde oba mbalala nga ngenda nfuuyira furniture mpadde kizimbe ekyo bakalina mulimu ezigi nga 10 ngenda ngukola ogenda ovaayo ng'olinamu obukadde bwoba 5 n'ogamba unaye Mukama weebale nenkwatako ekimu eky'ekkumi akakadde nezijja nempaayo. Mukama angabirira sitooma mu mbeera abala gye bakaabira embeera sikola sigimanyi eyo Mukama yekka ye mubeezi wange. Olwo covid wamuyitamu otya? Covid nga atandika wali wabulayo omwezi nga gumu
kati nenfuna kampani eyo Embalala nga yakufuuyira furniture ne bankubira bana akasimbula wenti ate covid ne bitabuka naye ngenda kampani gye nagendamu nga ya Kayindo Tafiire nga bo mu covid tulina okukola kate nga zafuuyirira kampani yonna nga tulina okukola tubeera busy nga okiwulira mu covid nakolanga ssente era nagenda ovaamu mu covid oyaggweramu waati nengula piki natandika okugula amapiki ago nga wempa ku baana nange netambulirako kugamba mu covid zisaalabako mbeera eyampisa bubi era naye Embalala gwe bayita cash general hardware n'okirira Kakoba nyumba gye nali nsulamu bayita Kakoba Nyakizi nyumba gye nali nsulamu yonna gye twali tusulamu emizigo giringa ena yonna nagisiiga soloti 95.0 Embalala 95.0 nagiwandikako yonna era nabamanyi kwekizimbe kyonna nakiwandikako olw'ekisa kya Mukama nti natambula ne soloti era ntambula nayo era TV teva mu soloti radio nayo kunyigirako wano kana kamapesa akube nene nagireseeyo kamapesa kagireko era yiye eri mu soloti bali mulanchawa mu soloti osanga abajjaga banabo mu kibuga ng'alina essimu agamba talina mulimo daba omusajja alina emirimu akasimu kakano kalaba bandi museereze naye yasalawo awulira bya Katonda byokka taagala birala sanyusa nnyo olwaleero ngambe mukama nkulembera mbadde mbadde mukawo n'ebbanja lya mitwalo nga 10 naye ngambe mukama nkulembera tese saawa nga 3 awo naye ntuse ku buli kasitoma w'omutwalo gumu kitundu waliwo n'ab'ettaano nga mu bwangu nnyo ngenzo maliriza nti nga nnamu emitwalo 8 ngamba naye kangende ku Kanani nga mpulira amaanyi mpulira essanyu nenjala tennuma okuva ku makya nkola ssente era ne ngamba kanje musumba nkuweeyo kasoda peyo nagempaddeyo kampadde ekyebiri kyange kikino genda Mukama akwongere ssente amiina webale